believe very important. And we're going to talk about you being the change. A campaign by Twaweza, which is called Nisisi, and literally translated as you being the change. We are told that we shall not wait for politicians to give us food because we have the potential to. So, lwaki kulinda meya we Kawempe mugati gwa bata munyagwa okubanga yaleeta enkyukakyuka batugamba nti gwe gwasobola okuleeta enkyukakyuka mu community gy'obeera. Leero tugenda kwogerako ebyo. How can we be effective change agents? Nja kutandika kubuuza ssebo omuntu wakugamba nti you can be a change agent, osobola okubeera enkyukakyuka, tekikutiisa, osobola okukola enkyuka. Mulamwa gw'enkyukakyuka kati nganze Walusimbi Henry nsuubira myaka egijja okuva kati. Right now ndi mu 23 years. Ne kati vision yange njagala nawe okubeerako omukulembeze kuba constitution empeddembe. So n'olwekyo nze kati ku mulamu ogwo gunkwatirako ddala n'okuleeta enkyukakyuka. So we're talking about kunchukachuka. For example, if you go to Kampala is very dirty. Naye abamu kufe we are waiting for Jennifer Msio kujjawo ebisasi. Ekyenjawulo kyendabye mu Kawempe akaseera akatono ke naakabeeramu kanso yaffe eya Kawempe omulimu gwekola gwa maanyi ku kigambo nga eky'obukyafu. Ffe gye tubeera mu zooni yaffe kyensinga okulabayo kuba sinatambula mu mazooni mangi. Abakanso nga kanso bayita n'emmotoka yaabwe. Buli alina kasasiro yenna kubwereera watali na kujjako wadde 10. Bajja bayimba buyimbi muleete kasasiro. Buli alina kasasiro muleete kasasiro nga muleeta mwenna buli omu mu kikutiya kye nga basuula ku mmotoka yaabwe. So you don't pay for garbage collection in Kawe? Kale ogwo mulimu gwa maanyi. Waliwo ebintu bye twalabanga edda mu ssomero, like you're in a school and mubadde mulya posho nga mulya posho mwagala kulyako ettooke oba rice. We used to think rice was the best meal. And then one particular student does something ekireetaako administration okukyusaamu. Have you seen such people in your life that have become the heroes of your life? In your community? As in bavuddeyo ne baba source of change. Okay. Nze kintu kino ngeye ngiro kitamuseera kiteeka nnyo ku byabufuzi kuba si gwe mulamwa naye era nze era ngenda kwogera meya we Kawempe yennyini Mwami Munyagwa nti agezezaako nnyo okulwanirira abantu be wansi woba jjukirako gye buvuddeko emabega sijjukira bulungi specific date naye waliwo olwo yagenda emulago nga yeetisse mwalimu menvu byakulya byonna ebiyambako ku balwadde abali emulaga abatali bamativu nekugamba nga ebintu ebikozesebwa mu ddwaliro bye balya n'emmere tebagirina nga tebamala tebagiraba. So yeewaayo n'akunga abantu abamu basonde naye neyegattako nateekawo ebibye n'akola ki n'abitwala mu ddwaliro poliisi we yamusalirako. Kati kyekyo kyoleese nga bw'okyogedde nti nno mu ssomero oli asobola okujja like a sacrifice neyeewaayo ye ne bamugoba naye ate n'avaawo ng'embeera ekyuse. So n'olwekyo nti ekintu ekyo yakikola naye ate yadde eri abakulu abamusingako bakikola ki bakiraba. So kwegamba nze kanjogera omwami oyo nti ebintu byabireetanga ebibeerenga ebyokusika omugwa nate some people benefit. Mpozi nange nyongezaawo ku ekyo omwami oyo Munyagwa Mubaraka ekyenjawulo mpozi era ekyamaanyi kyeyaleeta yeeyama okutuwa ambulance era amasimu ge tugayina omulwadde olugira mbuwaati takugjaako wadde 10 ate lwe bakutuusa emulago aleka batandisa okukolako. So does Kawempe have an ambulance weri wokoonerako awo ne tiba nti kyekikyukyuzaamu amaanyi naffe abamunoonyeza akalulu batatuswaziza. Right. Who are those people in your society that you've seen do things that bring about change for the better in a bigger picture? You had something to say. Okay, thank you. Thank you for my sister. The way I'm seeing here, the work of the mayor, happy on it. Because since I stay in Kawempe here now 20 years, since the house of Kawempe that was all dirty, but these days now they're okay. Second, in Kiswera, where they're drinking, most people they were sleeping there, but these days they're not sleeping there. Then third, the road was very badly off, but these days the road is clear. So life is good. Yeah, the life now is very, very well. Okay, people they move in anyhow. They not call them, they not beat them, they not they harass them. They do what they want.
Right. Mwogera ku Munyagwa, but let me ask you personal question. Gwe kyekulemesa okutandikawo something enchukachuka. Well, toja kuzimba luguudo no, but something small. Mu community yetu gamba ankansime. We should start every Monday clean okugogola guno omwana. Kinemesa okola ekintu noza busobozi. Basi na busobozi okukikola. Nasinga abalina obusobozi okukikola maaso okukikola nenkuganya abanange tukikola ffenna. Kati abantu balina politics bagamba sikolera kino sikola kino wakawuli wa kibiina kiri oli wa kibiina kiri gamba nga yeyo ensonga. Wetaaga capital gamba abokukyalo bale lwaki tulondalonda wano. Era neetaaga capital. Lwaki? Kubanga mbasimanyi otya. Kale wali ebisasiro ku kkubo. Wetaaga capital ki? Picking ebyo ebisasiro n'ebiza mabbali ne mubyokya. Kwatagana n'amagezi. Yebeetuleetera abantu gye tulina okuyitamu okwatagana n'amagezi. Ne tubeera ne bannaffe ne tulyoka tutandika ekintu. Well, if you're just joining us today, we are trying to understand why it's hard for us to start the change. And a campaign by Twaweza called Nisisi is encouraging us, Ugandans, to start the change. Wachitulinda ba president, nabe yabufuze, okuja mugati gwa bata msajja watu yatukana okula ambulance. Lwachife tetwekala kansa netwekolamu omulimu netusonda ka pick up kanyongeza ndoza babuyita bunyongeza netuyiye ekintu in our communities. What are the challenges of private citizens to start up their own initiatives? That's what we're looking at today. Just head over to our Facebook page and check out twaweza.org for more information about this campaign. Katulabe Deus Mukalazi, who is the program officer at Twaweza Uganda. Otukomawo tulabe gwe ng'omuntu wa bulijjo. What are you going to do? What can you do? What have you tried to do in your community? Kale wadde kyagaana. You tried and failed. Wagamba you'd rather try than say sisobola. Nti wali ewaffe mu Kinnya I started putting ettaka. Never stopping. Ne KCCA ni gene ngamba lo you are doing our work. Tululi ati. At Twaweza, we believe that people have the ability to make things happen because they make things happen every day. We don't believe in the concept, we don't believe in people waiting for others to help them change their own lives. We don't have to wait for donors, we don't have to wait for the government, NGOs or any other person. Anybody can make change happen, anybody can start a movement, and we can join it all. We can achieve this if we give people information. People have the ability, they have the energy to do things, but when they're ignorant about certain issues, they are not able to make change happen. So at Twaweza, we deal in information dissemination, and we give what we call meaningful and comparative information, information that is able to give people options, information that inspires people to look at things as being possible. We share stories of change agents, of people who are making things happen in their own lives so that people can feel able and motivated to do the same. The images here are not meant to inspire you, they're actually meant to show you that you might have an idol, you might believe in someone, the president, the United Nations Secretary General, your favorite footballer, the Speaker of Parliament, but the truth is, if you don't come out and show that person that you need something, they are not going, most probably they are not going to help you. Change can only happen when people show interest in their own lives and when they act and demand services from their leaders. That's what this is all about. That's Deus Mukalazi, who is a program officer at Twaweza Uganda office. Now, motivational speakers often tell us there's a genius in every person. Nti mukaani kanu muli mwakakaza muli mwegumba. But why don't we bring it out? Rachi, we just want to campaign for others. Oba msajja avayo ne yesimbawo nagama bring the change nogama kale chiga echo kibadde wano yokusaga. And the guy is at Parliament now. Why can't you start the struggle
at the level where you are. Njagala ombule gwogezezza kukola ki? So far, most of us abasenga nti tuvudde before byaffe ne tujja eno in Kampala for opportunities. Nze wenzijukiramu gye nvudde e Masaka nakubanzalira mu Masaka municipality kati nga tuyina ekibiina ekyabavubuka ekyali kichugatta mu Catholic Church nga bakiyita Kimusa. Then mu ekyo ekibiina twalinamu obukulembeze obw'enjawulo okuviira ddala ku president paka wansi. Kati nze kyekibiina kinayitiramu eno mu bavubuka ab'omu kitundu ekyo mukyala awo nga tuwekolamu emirimu okukola emirimu okulongoosa mugenda maka g'omuntu ne muyambako ne mulongoosa ne mulimalima ku nguudo. So nga bulungi bwansi. So nti at least kyali kitono nnyo naye at least kunze ku CV yange at least we did that. Nti twatwala ebbanga ntibako kye tukikola. Ku mulimo ngezezaako okukyusa obulamu bwa mikwano gyange abandi close ba workmate nti ngezezaako okubabuulira engeri abavubuka tukoze tutya okukyusa eggwanga lyaffe ku mirimu mu bulamu bwaffe yonna. Oli politician? Naye nga si nnyo naye nga mu maaso tomanya tugenda okubaako naffe tafaayo gyetteka ku ggwanga lyaffe. Right. Inshallah. Mama, waliwo in your community kyewatandika ne kiga even if it was frustrated lwaki walemwa? Kale nze nga nze nina ebintu bingi nnyo bye mba njagadde ntandikewo naye but waliwo abatono bewakwatako ne bakola ne bayiga okukola. Abatono benkwatako mbakwatako naye olw'okuba nti obusobozi era bakolako ekitono ekisaanidde ne bamala oluusi ate ne bafuna ki awalala awali ki awansingako. Kale bwe busobozi obwo bwe tuba nti twetaaga ate ne tuba nti tukola ki tetubufunye ne tulemererwa ekintu bwe tutyo. Quickly, waliwo yagambye nti that one of the problems is access to information. Tetuli equipped na information gye twetaaga. Wemba, for example, njagala kuteeka kuninga my LC 5. Why aren't you doing this? I don't know how they set up their plans, their work plans. I don't know where to find the work plans. If I want to start change, I don't know how I can be equipped. So maybe I will misinform. Ekituufu kyo naddala abavubuka mu myaka egyange bangi tebafuddeeyo okumanya bwemba njagala kino ngendawa otuuka akumvubuka nga amaze eko emyaka nga 5 n'omubuuza erosi kyamaani wakuno yani nti isimumanyi oli mpya nze ndaba nga ekirese obuzibu tetufuddeeyo naddala osobola obagamba obana otukuŋŋaane otugende otusome ku bitabo ba gamba temukyali makulu ekitegeeza abantu bagwamu ki essuubi oba tebakyasobola okukwatagana. This campaign, njagala, if you have a computer, please gena osome. I don't know oba mulabye ne billboards zino nga abasajja bali mu kimira batema emiti oli n'abagaana oli omwana egguma ne limufumita ng'ata glaasi omusajja n'avaayo n'agamba naye lwaki tetujjawo bino ebisaaniko. Let's take away this rubbish kubanga more children will be injured in a taxi. Omusajja asasuza akaana akalemeddeko kasasule abantu mu taxi ne bagamba tujja givaamu ne bagivaamu until the conductor says kale soke seat, let the child sit. Those are things that we want to talk about. You don't have to invest a lot of money in anything. Just obuntu obutono obwo oluguudo ewammwe lujjudde ebinnya. Are you putting any stones mud obusawo bwe the man? Yes, are you doing something? That's what we are talking about. And the campaign is hinged on the message the President, Ministers, Parliament, opposition of football stars that they cannot solve your household problems. It is you who needs to make the change.